abalungi be basinga obungi ababi. Mwebale okulaba Dream TV, mwebale okuwuliriza Impact FM. Alex Mukulu mu programu yammwe abalungi be basinga obungi ababi, newankubadde nga ababi balabika bekulungudde oba beegulumiza balikakkanyizibwa. Kiki kye njagala okwogerako leero nate naffe ffenna wamu njagala kwogera nti bannaye abantu bangi bambuuza Alex wa ddiini ki oli mulokole? Oluusi nze ansa gye nziramu tebasanyusa, mbagamba nti nze siri mulokole ndi mulokozi. Sooli ne lwaki olw'omulimu gwe ndiko. Olidde omulimu gwe ndiko nange ssebo gwa kunoonya bantu ababuze. Olidde kaakati awo njagala okuleeteramu okunnyonnyola ku nsonga eyo Alex biki. Njagala okubategeeza nti teri muntu mu nsi muno gw'osisinkana abe mwana muto oba ng'omusisinkanye ku lumbe oba ku pate oba mu ssomero oba mu kereziya oba mu kanisa oba mu mizannyo nga bazannya mupiira sports. Teri muntu Katonda gwakusisinkanya olw'obwereere. Lwaki? Ekyo nze nkirinako obujulizi obwange nga njagala okuddamu kiri oli mulokole. Katonda ono alina ekintu ky'abaaluka naye nga kinene, of course nga ffe tetusobola kiraba. Tuba tetusobola kiraba, n'omuntu ajjaawo agenda kugasa naye nga tomanyi ngeri ki gy'ayinza kugasaamu. Oluusi gwe kennyini n'omutangira oba naye I don't know, naye nga nze ku lwange ndabye nti mu nsi muno teri muntu gw'osisinkana lwa bwereere, wabaawo ensonga lwaki omusisinkanye. Kantandikire ku bujulizi buno bwange nti Elim Church eri awo abasinga mugimanyi, naye nga waliwo omwami ekyo nakyogera nayita nze nali ero si chairman awo awali kyaki yakayanja biki ebyo byonna. Tunulira omusajja oyo buli kaseera ali mu ddirisa ndaba mutwe gwokka naye mpitaawo ate nze chairman naye lumu after 4 months 3 naye nga nti kangende ndaba omusajja ono akole nenyingira. Omusajja n'aŋŋamba nti oyagala mu kiseera ekyo twali mu buzibu bungi nnyo n'okusinga kati bwe tulimu wano. Abamagye nga bajja buzzi ne baga nti muve mu nnyumba eyo oba ne bagiyingira ne ku muliraano awaliwo gye baali bayingidde nga toyinza bajja nga bakubuuza kati gweoyagala tulagewa. Oba chairman si katabo nneme. Naye nno omusajja ono lumu nga nnyingira nga ŋŋamba nti oyagala kikonze nti munna eddembe tetulina, I am a writer, njagala kuwandiika omuzannyo nga baguyita Prince of Peace, omulangira w'eddembe. Koye nti omumanyi konze nti bona abalangira betulina bangi nnyo nga nze ndi ku byange ndi ku kalikiro balangira nti omulangira ayinza otuddiza eddembe anti olwo omuteesa taliiwo nga luli oluyimba buluga nti baalaba ataliiwo ne batubuzaabuza simanyi biki. Olwo nga nnoonya mpandiika ntyo ekintu ekiyinza okuzzaamu abantu eddembe, kubanga oluvannyuma lwa enkaayana zonna at the end of the day wateekwa okubaawo harmony. Ani oyo ajja okutuwa harmony? Omulangira waki ow'eddembe. Ennyombo zino zonna zibeerawo, obutakwatagana, obutategeeragana, renti, balandlord, byonna gye biri chaos. Naye yonna nga ogigasse wabaawo harmony. Ebintu ebyo byonna kwe birina okutambulira. Nga ŋŋamba nti omulangira w'eddembe omumanyi konze nti bona abalangira tumanyi bayitirivu basuuna bagoloba
ndawula mukwano gwange twasomanga naye ekkolo ndawula oba akyandaba. Kaakati nga nnyingira omusajja nga ngamba nti omulangira w'eddembe omumanyi konze tiyaani nga antwala ku ddirisa nga ndaga ekitabo ky'abadde asoma. Buli kanaku nga muyitako nga ndaba omutwe gwe mpozi aguwunzise mu kitabu ng'akindaga Bayibuli. Yali Bayibuli. Eno si Bayibuli. Eno si Bayibuli. Abantu tewali Bayibuli kati. Naŋŋamba nti ekitabo kino okiraba ng'akutte Bayibuli. Tinakakisomera emyaka 40. Emirundi egyo si emirundi 10. Sinze muwandiisa ayeepanka. Nze nali nsomyeko Bayibuli emirundi 2 buli mwaka. Kyankuba nnyo, kyantiisa. Ti omusajja amaze emyaka 40 talina buyigirize bulala bwonna. Yesu Kristo mbu yamusanga Lambajjaka abasala emiti. N'alokoka ng'alina emyaka ndowooza nga 2. Teyasoma nnyo, teyakola ki, naye n'aga nti asomye ekitabo ekyo Bayibuli. Kino sirimba. Olwo ngenda okuyingira obulokole. Naŋŋamba nti asomye ekitabo ekyo emyaka 5. Tamanyiyo muntu mulala yenna awa muntu ddembe okuggyako Yesu. Nambuuza, olina Yesu? Nze olowooza ku ssaawa eyo manyi ebyokuddamu. Nandi awo ntangaala, nkyewuunya kiri eky'emyaka. Era aliwanga nti g'omulina. Naŋŋamba kaakati ye tamanyiyo muntu mulala yenna nnyini eddembe okuggyako Yesu Kristo. Ate nze njagala okuwandika akatabo ak'eddembe, omulangira ow'eddembe. Nambuuza gwe Yesu Kristo omulina ly'eddembe, eddembe gw'olirina? Naŋŋamba you cannot give what you don't have. Tosobola kuwa muntu ky'otalina. Ngenda okulaba nga nze ndiko ne problemu ennene. Lwaki? Kubanga eddembe nze nali sirina ddembe actually. Nze nali sirina ddembe. Ndowooza kyekyantwala. Olw'ebintu ebyaliwo eno bamagye awamanga nga tewayitika. We twali awo kanisa ya Kayanja wonna weeri awo agrezone bagiyitanga agrezone. Awulidde emitawaana mingi abamagye bajja ne bayingira ekiro, amasanyalaze gavaako wiiki namba 2, amazzi gagenda emyezi 3. Bano bantu balowooza balina kye baliko. Munnange nga ngamba nti kaakati bw'obanga oyagala okufunira abantu b'eddembe sooka gwe olifuna. Ngenda kukusabira, fukamira nkusabira. Nga nnyinza okugaana ku ssaawa ebintu byonna bisenjeka, ayogera bulungi. Olina eddembe? Tolina. Oyinza okuwa ky'otalina? Gwe tolina ddembe. Ate oyagala okuwa abantu eddembe? Tolina ssente, ate oyagala okugabira abantu ssente. Nga byonna biri logiku. Nga nfukamira ng'asaba. Saakitwala ng'ekikulu. Nti weebale, nti weebale. Omusajja teyalina kirala kiyaŋŋamba. Okay, that's it, I've prayed for you. Weebale. Mba ndi awo nga bampita nti osabira wa. Kubanze nze sirina okola mulimu ki batugambye. Mwami nali mubuuliddemu byenkola. Okola konze ndi muwandiisi nti ndi muyimbi, nyinza okuyimba biki kuba nali nkola mizannyo. Omukazi nsisinkanye omukyalo omulala May Dazweit, bamuyita Dazweit, yazaala oyo omusumba Dazweit owa eri mu kyaki. Olidde erinnya nalyo siryangu Dazweit.
omukyala maama wa Dalzuid nga ngamba nti tubadde tusaba nnyo okufuna ayinza okutuyambako kwaya yaffe naye bw'oba obimanyi why don't you visit our church konze nti erirudda olukusaweyo nga nali simanyi na erimu gyeri ozanja n'ensi nga nyingi ngamba nti okay nga ngenda kwaya noweri eryawo nti etegerekeka erina kuzimbibwa buzimbibwa kumpi wentandikira badde mu kanisa omwo abantu batandise okukola ebintu ebineewuunyisa kwegamba ebintu kwogera nnimi biki enjiri ey'amaanyi eyo biki nange baga nti simanyi oba ekiwoomereze ekintu nga kitutwala bakaga nti abaali ndokose kati kubatizibwa nga batutwala nga batubatiza n'abaana benali nabo benali ngenze nabo abamu abakkiriza okugenda naye nzijukira Katabalwa yali Katabalwa mukadde wa kanisa ya Elim ye yatubatiza atunyika oba nyanja yali sijukira oba twaliga kiki kyendiko nti teri muntu gw'omiitingira bwere nti okuva ku oluna meeting omusajja oyo ebintu bingi byakyuka mu bulamu bwange emikwano gyange gyakyuka endowooza yange yakyuka bingi nnyo ate nenfuna abantu abalala emikwano gyonna ne gikyuka sikoma ku oyo yekka ate nekibandeetesa kino ekintu nti omuntu teri ajjira bwerere oba gw'osangira bwere sanye ekitiibwa mu buli muntu gw'osanze abe ani kuba tomanya lwaki Katonda amukusanzizza sikoma ku ekyo omuwala Omuyudaaya nga jjajja ku National Theatre yasoma mu bitabo bye oba mu mawulire abeera mu New York Muyudaaya ng'ajja ku National Theatre yawulira mbu theatre mu Uganda eboominga n'okukira Broadway mu New York mu nsonyi waba tategeera bye njogera naye mpa bujulizi buli omu alina obujulizi bwe munnange omuwala ng'ajja ku theatre anywa sigala Muyudaaya ku theatre bwe yabagamba nti Muyudaaya bo balowooza mu Kristaayo oba mulokole kobo nti tumanyi omulokole wano nali olunkola Christian Arts Alliance mu National Theatre ntwala abayimbi abo ba Gary Skinner ngamba twala ne bayimba Marigold okuva wa mu America munange omuwala nga bamugamba litumanyiyo omukristo omulokole nange obulokole sinabwekakasa buli awo nze ndi mumanyi kakati gakujjuzibwa mwoyo kubanga revive eyo yali yakabiri nga bankubira simu tiwano waliwo omuwala gwoyinza okumukolako lwaki nti kuba mukristaayo Muyudaaya ava mu Isirayiri nze tikiki titalina wakusula talina kintu ate ali wano tetumanyi kyamukole nga nvuga mmotoka nga ngenda ku National Theatre nga nsanga omuwala yemerani nti alo nti kiki nti ndi wano ebintu byange babikwatidde entebe lwaki nti babadde baagala $150 okuyingira mu Uganda ate nyegaze sisirina konze nti oke nti kakati problem ki ate kati bano mbagamba bambuuza biki I told them my name, Melanie Joseph. I'm a Jew. Konze nti kale jantugende tujja kusuleeka mututteeka. Of course buli kaseera waliyo omukyala wangu gwati yawe ono omulisuuti obujulizi ninabu t-shirt gye nnina awaka emutuuka kubanga engoye ziyalimu zaali ziddugadde nnyo
nga kuliko Jesus wa nga t-shirt yinzo mukoma mavivi mo yali nene omwana wambulirira ye mu Yudaya tali ku bya Yesu takiriza na Yesu na nga ndi kiki akolezeza sigala we anywedde bwatambula kumpi bukunya bwatuula muwadde t-shirt ayozeza ebintu naye amala gatuula tetumaze naye wiiki namba tunoonye ebintu by'entebe ebbaluwa Kafumbe Mukasa ye yali minisita kwole yatuwa ebbaluwa emukkiriza okutwala ebintu bye okuyingira mu Uganda nga tasasudde $150 ekya $1 kyokka ate ku lunaku olwo lwe yali addayo okuva mu Uganda ebbaluwa gye yatuwa olunaku lwagituwa olwo lwalina okusimbula so bwe yagenda entebe yakwata bukwasi bintu bye yalinnya bulinnya nnyonyiwa genda Nairobi naye ng'olwandekedde contact ye nanga nti bw'olibanga ozzeeko mu America this is my contact consent kale nga simanyina kumanya nti ndigenda mu America nga ngenda contact nkyagirina mukubira esimu you are welcome nga ngenda nga tosisinkana kyokka bwe tusisinkana ngamba nti tulina show gye twagala okulaba ate fortunately eva mu Africa muzannyo ogwo Sarafina naye nina okugenda okugulaba n'omwami omulala ye Bernstein billionaire nze simanyi naye mu Yudaya musician kungwa ye yakola filimu eyo eyawangula awards ennyingi ennyo bagiyitaaniye the West End Story by Bernstein. Saagala nnyo kunyumya ebyo ebiddako naye kwegamba na meeting abantu bangi nnyo abanene abalungi olw'omuwala oyo Katonda bweyita ku National Theatre bonna ne bamugaana ne bamusindika ewange sijja kwogera bye nafuna naye njagala kukaatiriza nti teri kijja nga Katonda takikoze eki takigendereddwa mu kyekyo kyayagala okuluka ensi okuba kati nga wano mu by'obufuzi omusajja ayinza okuva eyo nga ya Amurati obaani gwe n'omulabira ku TV naye tomanya kati gwe mulaba n'ovuma buvumi yaye oyo omudugudugu bamulekawo tomanya ate nkeera ayinza okuba nga yakuyita nti jangu onkolere kino oba jangu omiitinga egundi wadde onyooma naye omuntu gw'osisinkanye leero enkya ajja kufuukira ekirala ate ayinza n'okuba nga yafana dda gwe ng'okyali naye nga ye yakuyunga nina obujulizi bungi nnyo buyinza okuwa lwaki Katonda tetusaanye butalaba ekintu ekigendererwa kye mu bintu n'abantu be tubeeramu olwaleero ndi ku Impact oba ku Dream ne Pastor Serwadda kennyini ayinza okuba nga tajjukira engeri gye twasisinkanamu naye enkufiira gye yampa labayo naye olwoza wayiseewo emyaka emeka mingi nnyo ani yali amanyi nti baserwadda balikola TV radio ku myaka egyo bwe twasisinkanira nga bakyabuulira njiri eri ku Bat Valley gattako Lumu Street awo gattako awalala awo waliwo Wilson Street awo waliwo akantu munda awo twayingiranga then n'ogattako Nakivubo Stadium enjiri yali awo wakati w'abasiraamu n'abalokole ng'ani amanyi nti wali baayo TV naye teebereza ate awo twasisinkanira kati raba leero waliwo TV
kati ndi ku TV yani ya buweereza bwa Sserwadda. Kakati teebereza awo tosisinkanira singa twakolagana na fujjo. Kati singa siri ku TV omuntu gw'osisinkana oba mu kkanisa mutunuulire emirundi egi nga tonnaba muvaako Katonda onjagaza ki lwaki omundazi oyagala ki era kiteeke mu fayiro zo emabega mu mutwe nti wayi nasinkanako omuntu ki ebyange tebijja kuggwaayo ebyokubabuulira abantu bensisinkanye nga tebalinako kye bakulowoozaamu naawe tulina kyobalowoozaamu naye at the end of the day nekyekulungula bwe kitogenda okola noga nti was this the intention? Naye nga ebbanga lyekulungudde. N'olwaleero ab'ebyobufuzi abo be tulaba bonna Katonda abatulaga oba batusisinkanya nabo bakimanye nti batusisinkana ekigendererwa ki kiteekwa kuba kya bwa Katonda. Y'ensonga lwaki ffenna tukola ki tuteekwa okusaŋŋanamu essuubi kubanga abantu abasinga baga nti tosseemu ekitiibwa oba wesseemu ekitiibwa oba omuntu omuwa ekitiibwa okwessaamu essuubi twesseemu ki essuubi ne mu bantu abo abagenda otufuga lwaki kubanga Katonda lyessuubi lyaffe ekyo mu kulonda tulonda abantu abo olw'okuba Katonda ababi tuleetedde tubasisinkane naye ng'ate okusisinkana oba ensisinkana eyo bwe buvunaanyizibwa bwaffe eri buli omu bali naffe okuteekawo essuubi eri obwa Katonda eri bonna abo aboonoonyi abatuukiridde n'abatukuvu. Mukama waffe yebaze.